Atumutu ebyo mukulu muhoozi okulaga nti aina abawagizi oba popularity mu ggwanga eria Uganda bimuzalidde ennabe oluvannyuma ate olw'okusomba abantu ab'enjawulo okubajja mu bitundu eby'enjawulo oluvannyuma lw'okubeera nga yabadde ne rally Saidi Zawali Esebei region. Naye atumutu ekyewuunyisizza bannayuganda nti ate bambi abantu beyasombye era nga mwe muli nako ka video kolaba abo baba je mu kifo ekimanyiddwa nga Bushika Saidi Zeri ebududa ne babaleta ate ekyewuunyisizza bannayuganda ku PROJOURN media nsonga ziba za mawulire era okujjukizaamu Haji Mukisa ate mwetu yewayo okulombera edduwa mu contacting ate mulabike nti mubako engeri gye muteseganyamu. Naye nga nsonga ziba za mawulire gwe ali Jordan ali ekata alimu Oman tukutumirako ne tugamba nti chokola chamanyi nyo nyo dala. Na ye ensonga zino ezo mukulu muhoozi okulaga egwanga nti aina ate abawagizi bayitirivu kimuzalidde ebizibu bano yabajje Bushika eri ebududa. Na inga chigambiwa kuba nti oyo mukulu ayogera amanyiddwa nga Samu era nga gamba nti ye wa Mombale City era nga chigambiwa kuba nti bano babateeka ku traka ezimu eza muhoozi nga babaleta ate mwatu babatwali ku rally iyo basajja be abamuhoozi betumanyi babbalamu abasomba abantu buli lukya ne tibwabulwa zaabikola era bo baze basomba abantu ane babaleta ku rally okulaga nti numbers zirimu abantu bangi okulaga nti omukulu alina abantu bayitirivu era mu battu saawo abantu bano babalese yate bulisi lwa watraka ye yasazeewo abalekeyo ku rally ngate balina okuddayo eri ebududa gye babeera era nga kigambibwa okuba nti tebalina kye balidde tebalina transport oshegera era nga kigambibwa okuba nti bali stranded wali mu Bali rugby grounds ate omukulu muhoozi yabadde atadde rally. Bino byonna bibala bisabulabisa naye nga ekituufu ensi yonna ekimanyi ne wonesiba ku bantu nga abantu bakukyawa ate mwatu toba na pointi gy'okola naye nga ye update gye nkuleetedde olunaku olwaleero likinga commentinga era subscribinga ku PROJOURN media.